Dr. Kizza Besigye asimbudde mu maka ge kasanga tikisawa nga 3 ez'okumakya okugenda okwetaba mu kusaba okutegekeddwa ekibiina kye. Nga bulijjo poliisi ebadde emuwondera wabula ku luno temuganye kukola by'abadde ayagala era asoose kuyitirako ku ssundiro lye ery'amafuta erisangibwa ensambya okufuna amafuta naye nga poliisi temugyako liiso. Oluvannyuma yolekedde ekitebe kya FDC e Najjanankumbi gy'asanze abakulembeze b'ekibiina ne bannakibiina abalala okubadde ababaka ba Paalamenti, Lord Mayor, bannaddiini n'abalala. Ku FDC wabaddewo eggye ly'abavubuka eribadde likola ogw'ebyokwerinda era nga bakira babadde baaza buli ayingira. Okusaba kuno kukulembeddwa Pastor David Ngabo wabula kwetabiddwamu enzikiriza ezitali zimu era nga wano bonna tebaawukanye mu ndowooza nga bavumiridde okuttiŋŋana okwali e Kasese. Tebiina byakulwanyisa, tebiina mmundu na bomu na helikopita bye bakozesezza okukuba nga balinga abali mukaso so okuteesa kwabadde kuyinza okubeebaamu. Oya Rijman Nasira, ayi Allah semireme mu Kasese ya Allah, ayi Allah kwewakola eggulu n'ensi ya Allah nga teririiko mpagi ya Allah. Nvumira ekikolwa ekyokutta bannayuganda n'okuyiwa omusaayi gwa bannayuganda kyeyonanire. My God, the people that are killing, executing the killing of these your people, are already under a curse, and we cannot continue in the curse. Basabye gavumenti ensonga z'e Kasese ezikwate n'obwegendereza ezisobole okuzigonjola. Pulezidenti wa FDC Mugisha Muntu agasseeko eddoboozi ly'okuvumirira ettemu lino omwafiira abantu abasoba mu 6. He wanted to participate in dialogue. But until His Majesty is released, we are not about to say we are going to dialogue. Obakinobaki as long as time ya kununula lwiki Uganda mbategeeza kana akaseera sikabibiina kuvuganya. Era kabiweefuddisa nga nti naye kakati lukwaga atajjata nja kubeerawo nnyo. Which had surrounded the palace, they could have sieged it even for 3 days, even for a week, even for a month. They could have conducted negotiations or whatever. International Criminal Court and other international jurisdictions should investigate what happened in Kasese. Salman Amwanje, Richard Orain, NBS, Amasengeje.